Ankubere owekiti wa lobby na banja prime minister speaker wa parliament nja kusaba ntino abintu bingi nye bizze bisomoze abasajja abasajja banyivu banchaye government olokuba nti babibwa olokuba nti bachachanyirwa rwego rwo nsonga tewali office batwala tewali we balopa tewali kitongole kyonna kisobola kuyimirira eri basajja bamuziba ne bakasi une bakigala bakyala balina offices nyingi nyo mu gwanga Uganda abakyala mabo wa sympathies omukyala yeekali yako ne weyetakula okera kumacha na waso mukazi najanga taina wa detisati watuko kuna watu wale nyumba yona nechisima anachitwala abasajja banyigirizi wababidwa yansonga wake abasajja banyivu basula mamoto ka abalaba budde munsi yabwe olokuba nti no tebaina wadde wabawe misango wadde wali reportinga wadde office name tusaba government tusasire etakawa kitongole kiwanirira abasajja ate si Uganda yoka wa watu akatuteka unga kiwanirira abasajja ne munsi the all world yansonga ate nsaba ne constitution yafe mwe babanga basobola okwatamu ne constitution basobola okwatamu yansonga ki tuve ku mate tuve ku kunkola ya Europe. This is Africa. And Africa, this is Uganda. Wachi tubera ku mateeka ganyigiriza abantu abamu olw'okuba tuli ku nkola ya Europe. Tulina okukola mateeka agayamba abantu baffe agabajja mu bulabe. Abasajja abamu bapira ba famire, abasajja abamu babitibwa, abalala batya okuswazibwa n'okuswala. Y'ensonga lwaki banyigirizibwa ne babbibwa ebintu byabwe. Abakazi abasinga bazadde abaana tebafudde buvunaanyizibwa bwabwe ku bulabe by'abaana baabwe babafuula bizinensi. Omukyala yennyini akutega omwana. N'abamu be bawa abakozi bakuwa omukozi ne bamukuteze ng'enkya agenda kwewaabira. Abakyala baafuuka babbi ddala ddala. Nena nzayo ku Bayibuli eyogera mu lubereberye. Ndabya ddala ng'omukazi sitaani. Lwansonga kinti Yesu we Katonda Katonda Adamu yamuterawo ebintu byonna byonna byalina okukozesa. Naye era omukazi yajjayo ekibala kimu kyokka kyokka kyokka. N'akifuula ntino ki. N'olwekyo kye nsaba mu byonna ntino tubeere n'obwerufu tubeere n'obwenkanya eri abasajja. Abasajja beetaaga okufuna eddembe lyabwe. Abasajja balina okubeera n'eddembe lyabwe ng'abali mu nsi. Abasajja bakola nnyo, abasajja bapatikana nnyo okulaba ng'abeezaawo abantu baabwe. Naye the end of the day n'abeera ng'ataanigirizibwa. N'olwekyo tusaba tubeere nga atlist bakoleko eddembe lyabwe. Tusaba wabeerewo ekitongole ekitwala abasajja mu maaso. Olw'ensonga bisoomoozebwa bingi mu ggwanga Uganda. Ndabinu mabasajja. Mutusasire omusango gwe twagala mukalampane ne simpasi. Abantu abazze okunoonya amawulire ne simpasi musobola okugakolera ewamu. Oyo twamumanyira wa mawulire wa kalampane ate midiya ze Uganda zisoka singa nyo ate si wa mawulire ate si wa mawulire ba mawulire wabula azze okukola kalampane afune amawulire azze okukola kalampane ayogerweko so n'olwekyo twako wa kalampane tetwako wa kalampane this time tuli serious kati tuli mu kalampane bannamawulire mbasaba okufoka singa ku kintu kino abasajja mu musingo nyingirizibwa abantu abanoonya amawulire ne kalampane si twazeemu si twagiridde Allahu akbar Allahu akbar sinabakumalayo ssemateeka w'eggwanga Equity for men. Equality for men. Equity for men. Equity for men. Why? Because equality for men. Chiri mu constitution ya gwanga Uganda. Equality for men. Equality for all. Semateka we gwanga. Akuwa obi. Akuwe. Oyino kuba ne dembe. Yorita kuwe wa the government. Omuntu alina eddembe lye yazaalibwa nalyo ng'omuntu. Omuntu alina eddembe lye yalina okuyimirirako ng'omuntu. Nga tekuwebete wadde gavumenti wa ddaani. That's why twagala ekibiina kyaffe kitibwa Inquiry for Men. N'olwekyo tubakubira omulanga mwenna basobola okujoyina nga ekibiina kino. Tukubira bamasheka ne ba Haji muveemu okuswala. Bamufuti ba Uganda mulekerawo okubikirira ebirwadde. Bamufuti mu standing aid style. Abasajja abasiraamu babbiddwa olw'okuba nti bakufira ku famire. Abasajja b'amaanyi abasumba. Abakazi babbiddwa abakazi. Presidential advisor this time being not standing as strong no matter what one of what you know didn't take it